obamba amagulu okole bwoti ogenda funa abasajja nga 10 nga bonna bakwebakako odde mu nteeko mwaba muyize emize mingi nnyo okuva mu nsi zino ez'Abawarabu ne mubitwala e Uganda ng'okwerya amabina muve n'abaana abawala mwebaka ne babbosi bammwe bamumaze bakozesa amabina mugatwala e Uganda mutandise okwonoona abasajja baffe mutandise okwonoona abasajja baffe omusajja amanyi ayina kuyitira eno ng'okyusa amabina omuterawo mugenda twonoonera abasajja ne baganda baffe abalenzi olw'okuba mukopperera emize olw'okuba gw'oli mu nnyumba ya mukama wo atya okufunisa olubuto n'akugamba nti era awo akabina nze luli nabagamba nti si mikolo gya mukwano ekintu ekyo singa mukikwata mugenda kutuyambako emize emibi egimu obutatuuka mu ggwanga lyaffe yesu tukimanyi nti nno abeeri ebisiyaga gye bali naye leka kubeera mukyalo oyo atambuza ebyo ebintu by'okuwaayo amabina bagayingiremu tebiina makulu mukope emize girimu amakulu kopa emize gy'obuyonjo gy'oba otwala ewammwe e Uganda kopa emize gy'okufumba obulungi gizeeyo e Uganda kuba kirina bangi gwe kigenda okuyamba kopa emize gy'ennyumba ennungi oddeyo ogizimbe e Uganda abantu abalala bakulabireko naye mmwe mukopayo bya kisiru byokka kwegatta kukaka abasajja baffe bayingira mu mabina olw'okuba babayambako obutafuna bulwadde na kati nno kankubuulire otaddewo akabinako bakayingire nti olw'okuba tebagala afuna lubuto naye ogenda funa kye bayita colon cancer ogenda funa kansa w'emabega ojja funa kansa w'ebyenda olw'okuba gwe bakuyingira bakuyita mabega mutuyambe ebintu ebimu mubireke mwezi ensi gye mubikopye muleme okwenyigira mu bintu bye mutayinaako idea mwabamu muyina obusagazi buli ddakiika owulira ngeri wakutujja wati walinga mabega wankoko buli ddakiika oyagala babeere nga bakuli muli buli ddakiika bakuli muli buli ddakiika bakuli muli buli ddakiika bakuli muli buli ddakiika bakuli muli bw'oba owulira nga ebitundu bye ebyekyama buli ddakiika bitujja weeyiweeyo amazzi wowe owulira buli ddakiika obuwulira nti oyagala kubeeramu kwata ayisi mupakireyo woba owulira buli ddakiika tosobola okubirawo nga tolina musajja muyina obwo obutaapu bwammwe obwo bwe mutandise okuvumbula kale n'otumira banange abaana abawala muyina ebintu abaana bakola mu nnyumba z'abawalabu muyina ebintu banange muvumbula ebintu nze bye sitategeera kati obutaapu nze mulimu ebintu banange abanayuganda omusajja ne bwe yagambye abanayuganda tebategeerekeka wallahi abanayuganda temutegeereka bakadaama muvumbula ebintu kati obutaapu nze bulijjo mpulira akataapu era akataapu nga simanyi kataapu kyeki nengamba akataapu kekakika n'akataapu nagenza nze nabagamba ekyantutte ku TikTok kirina ebintu bingi bye nayize abaana muddeyo ne mwefuumuula obutaapu ne mwonoona amazzi g'abandi nti muli mu kukola ki muli mu kwesanyusa mbu mwekuba obutaapu bawo omulese ye Uganda ali mu kwekuba sabbuuni amanyi mukazi waali eno yeekuuma kummwe taapu ze zibayamba muleme okuvumbula ebintu by'ekisulu kati obwo obutaapu mugenda butwala muyigiriza abantu baffe e Uganda abakyala balekerawo okufumbirwa nga buli omu ayoya kwekuba taapu okitegeera mukole ebyabatwala. You went to be a housemaid, be a housemaid. These kinds of escaping from your boss's houses, banange you people, it's not going to help. And if you've been doing so, please stop it. We have started noting down names z'abantu abenyigiddemu ekyo ekintu. Trust me, ogenda kubeera ku wanted. Bagenda kukugulako omusango, bagenda kukusiba. Oba okitegeera bagenda kukusiba nga teri n'omu agenda kukuyamba. Muve mu kuvumbula ebintu by'ekisiru eby'ekigwagwa. Neekuba kataapu nze nadda kataapu nze bulijjo mbuuza akataapu kyeki. Akataapu kakola mulimu ki? Akataapu bye biki? Ye akataapu kiki? Mwandeetedde n'ekirowoozo ekigamba oba akataapu nkagezeeko ndabe oba kakola ki? Oba akataapu bakakozesa batya? Mwandeetedde ekirowoozo ekigamba oba nkagezese nkalabe kye kakola?
mwandetedde ebirowoozo bingi nnyo kuba buli wempita mpulya kataapo omwana yeekuba kataapo bakadama beekuba kataapo kadama weekube kataapo muli nange nekinzijja ne ŋŋamba ddala akataapo kakula mulimu ki nga njagala nkagezeeko nkalaba akataapo kabayamba katya oba okitegeera namaze kugenda w'oyo muntu atambuza message eyo nendaba Dr. Piriton ng'abyogerera abaana bakuba obutaapo abaana beekola obutaapo abaana bakola obutaapo obutaapo bupinda abaana mudda mu kwepindisa butaapo ogenda kudde Uganda nga tokyalina appetite y'abasajja omusajja akuwasa akuteeka ewaka naye nga gw'owulira kyakutuusaako tekimala oyo ya taapu ekupinde mukola ebintu ebitalina makulu ebintu ebimu mubiveemu abamu mubitwala okuba nga bya muzannyo you people start getting serious mbu mwepindiso nanga abaana mu munsonyiwe muko badde mpulira omuntu atambula nenjagala mulabe muli ku butaapu mwepinda muli ku mazzi g'abendi mugonoona muli ku butaapu mbu mupinda butaapu kale muleeta ebintu ebitategeerekeka mujja kuddayo nga mumeze ebinnya taapu ezo nga zibafuukudde ebinnya buli wamu nga gwe ekiseera kijja tuuka ng'omusajja ne weaba akukozeseza nga tokyamuwulira anti taapu kale n'owulira mulimu ensonga nze ez'ekisirimuze bannaye ezezitategeera mwandetedde muli ekinyegejenge ne ŋŋamba taapu eno bagikozesa batya njagala ndaba akataapu kakola mulimu ki akataapu okeekuba otya abaana buli ddakiika akataapu oli n'asumula amazzi ga mukama we n'agaleka ne gayiika ali kuli lesoni namba nabirabyoko ku TikTok omwana nga lesoni namba kataapu era okola bwoti akataapu n'okola bwoti kati wootuuka simanya ng'ojjamu empale simanya weebake gaala amagulu gasimbe waggulu simanya weebake akataapu okaleke kati n'owulira ebintu ng'ebyo banange bantu mmwe I don't know you people oba mukimanyi nti bakama bammwe bali ku mikutu gino egya intaneti oba mukimanyi ekintu ekyo kati mukama we aba akyali awo n'alaba ng'osumuludde taapu ye oli mu kusomesa ebintu ebitalina makulu mbu ng'otuuka wali gaala akataapu kaleke kaba kakufukira muli kati bwe kakufukira muli olwo owulira ki kyogamba akataapu tokawula na mubiri gwa muntu kyogamba bw'oba n'omusajja toyawula nti ono omusajja bw'ati n'akataapu bwe kati bantu mmwe bannange mutuvuga speed nze bakadama muyina ebintu ebinsesa nga sibitegeera bulungi muyiyayiya ebintu oba kati ani yaleete ekintu ekyo simanyi bintu ebyo gye mubijja simanyi muntu yavumbudde kataapu simumanyi emabegakawo nga peji eno yakatandika na postingako ogundi ya Bad Black ng'ayogerera akataapu ako nga Bad Black agamba abaganda bange abakyala akataapu kakola naye nga nze simanyi nti bigenda tuuka ku baganda bafe abawala akataapu kakola akataapu muli ku mazzi g'abakama bammwe mugonoona mbu muli mu kwemazisa obwongo obutono wagenda kukola ki ekyakutwala ng'okimanyi okyayoya n'abasajja kiki mwabamu abakozesa obutaapu obwo mwabeegatta ne babba babakama bammwe mwabamu abatuleetera obuzibu nga tosobola kubeerawo nga tolozezza ku musajja mwabamu kubatuleetedde ebizibu ebyo tosobola kubeerawo nga tolozezza ku musajja kati owulira ofa ng'ogamba akataapu waakiri kakimale waakiri akataapu kankola bino waakiri akataapu kammazisa waakiri akataapu ezo ensonga ezitalina makulu obutaapu obwo bugenda annange nze simanyi nawe mba nkinnyonnyola yalabbe simanyi kyova olaba ne babbosi bammwe abakazi batandise obbakozesa ebintu by'ebisiyaga
Tuina omwana omuwala ate nga si omu balinga basatu aboogera kweza ensonga bakama baabwe nga babakozesa babateeka mu bintu by'okulya ebisiyaga. Bakama baabwe bennyini abakyala. Nze nabagamba ekigambo ky'okusiyaga mu nsi zino ez'Abawarabu si kipya ate tekiri haramu. Si kipya. Basiyagira nno ddala ebyaddala. Basiyaga ebyaddala. Omwana omuwala nga mukama we amusiyaga. Nenga gyakoma okusiyaga gye bakoma okumusiyaga ng'omukazi amwongeza ssente. Mwana muwala vidiyo eyo nagibateerayo nogibateerayo. Nga mukama we amusiyaga abakyala abo Abawarabu nabo basiyaga. Waliwo n'omulala gwe mmanyi ye mumanyi face to face. Mukwano gwange enfanfe muwala. Boosi w'omukazi musiyazi owa ddala. Naye ate nga mufumbo omukazi oyo mufumbo bawe tabeerawo. Ne buli wavawo ng'akubira omukyala omulala nga gyewuka mu nnyumba batandika okwekwatirira beekomberera basula mu buliri babiri n'abaana be ng'abagobayo mu kisenge abazze eno. Omuwala lumu yabagwako kiro mu ttumbi beeriko mukazi ku mukazi batandise okwepampingisa buno obusolo obuzungu bwe bagula omwana n'abagwako. Era kye yakola asooka kunkunya simu n'angamba Adita nze ndabye ekintu kye sitalabangako mu bulamu obwensi. Ne mubuuza kinali manyi n'okunnimba. Daba bwenfuna chance ne mamba nkubira ekifaananyi ondagawo obwo obusolo bw'ogamba n'obusolo buno obwaddala obwalabba bwe batunda mu maduuka. Obusolo bwe batunda mu maduuka nga bakamba be babyekozesa ebintu ebyo omusajja nga taliiwo. Abawarabu abakyala basiyagira ddala kati mwe abakozesa obutaapu mu abamu kubagenda okubanga muleeta gino emize mu nsi yaffe. Oshegera basiyagira ddala. Omwana Omunayuganda yatugamba nti mukama we waliwo omwana omuwala yatugamba nti mukama we abadde ayagala musiyaga. Nze nenkiwakanya ne ngamba teri mukazi Muwarabu asobola kusiyaga asobola kwebakana mukazi munne nga nkiwakanya. Naye nina mukwano gwange owaddala wallahi billah owaddala ddala. Twemanyi maaso ku maaso tuva ku kyalo kyekimu naye nga mukama we gwakolera musiyazi owaddala. Owaddala omusiyazi oli awedde emirimu naye nga mukyala. Bagula buno obusolo obuzungu bwennyini bulinga obw'abasajja bwennyini ne batandika obwepampingisa babwambala bulinga mpale za munda ne batandika obwekozesa. Kati ebyo ebintu bye mukola eby'obutaapu mukama wo wanaaba yina ogwo omuzajja gamba ono omwana alabika amiisinga kino ekintu agenda tandika okuteeka mize emikyamu. Bakama bamu abasinga beekuba bbiriŋŋanya buli ssaawa bina. Ssaawa bina bbiriŋŋanya n'ayita kadama nteekayo bbiriŋŋanya nkola bw'oti. Okitegeera kati nammwe muleese tekiniki mpya mbutaapu aba abana tekinologi mumujjabwa nti obutaapu tekakuleetera kuyoya musajja. Nze lesoni nziyigiddeyo ku TikTok. Lesoni y'akataapu njiyigiddeyo ku TikTok. Bulijjo mpulire omwana yavuddeyo n'ayogera ebigambo ku TikTok simanya nti obutaapu obwo engeri gye babukozesaamu. Kati nze nenneewuunya ebintu ebimu. Mutandika okumanya nti bino ebintu bye mukola bigenda baleetera obuzibu. Nze mbabuulira. Era mukimanye nti nno zino wifi ze mukozesa ezimu zibeera nga bazifolowinga nga buli kintu kyokolerako mukama we akimanya. Mubeere nga mubimanye ebintu ebyo. Mugenda kwesuula mu buzibu. Ennyumba z'ababosi bammwe zibeeramu kamera naddala ennyumba naddala ebisenge by'abakozi kyova olaba tebitera kubeerako kufulu. Ebimu bibeerako enzigi naye nga tebiggala. Mugenda sangamu buswiki mulowooze gwe swiki enyina ettala gyeteekako kumbe terina kyekuyamba. Olabe swiki nga gw'omanyi oba erina kyeteekako kumbe swiki kamera ekutambulirako.
nze mbabuulidde temulowooza nti sibagambye mbagambye ebisigadde biri eri mmwe okitegeera ebisigadde biri eri mmwe nabono hope nasiibye naye osobola okugenda ku peegi ya nnyoko osobola okugenda ku peegi ya nnyoko eno peegi yange sigenda ku blockinga naye sigenda ku blockinga lwansonga nasiibye naye next time page yange togijjako gwe kennyini osobola okweblockinga no unfollow yemu abantu abamu abagwagwa mmwe oyo hope birungi oyinza n'okuba nga weetunda oyinza n'okuba weetunda kuba ebintu byonna byenjogedde ggwe biba bikuluma ng'ate bituufu oyinza okuba mu abamu ku batolosa abaana mu biyumba banga mwetunda kuba gwe omulimu gwo gwakudda wano kwasama kuba onoonya abantu bakulabe nti naye wavumye Shira Adita nedda bw'oba oyagala okunvuma ompulira obukaayi jangu mu inbox yange nja kuvuma nvumiremu n'ebyekika byammwe olabe ensi bw'ebeera nasiibye sisobola kujja kulimba nga ndi mu kisiibo nze ndi mukyala musiraamu ate nnyo kati abantu nga mmwe ba opu mwe muletera bannammwe okukola ebintu ebitalina makulu olw'okuba mmwe bibanyumira mmwe abamu kirabika kubakozesa obutaapu nga gw'olaba kikuyamba oyagala ne munna akikozese olulala ezo komenti zo ez'ekisiru ziteeke ku peegi ya nnyoko oba eya muganda oba naawe kolayo eyiyo ebeere ng'emanyikiddwa ng'eyange ng'olina kulinnya ng'eryange kuba nze erinnya eryange liri Uganda nze ndi Saudi Arabia abantu abasinga bonna baagala kumitinga naye nze ndi Saudi Arabia ndi musawo naye gwe oli kadaama mmwe abamu abaleeta emize mu baana b'abendi abasomesa abaana b'abendi okukola ebintu eby'ekisulo olw'okuba tubyogeddeko onyiize gwe waddembe okubeera n'obutaapu bwo bw'oba okakozesa gwe kakozese don't let other people do it bw'oba otoloka mu nnyumba toloka bibyo don't let other people do the same bw'oba oli malaya nga weetunda ebibyo naye ffe tugenda kubyogerako gwe weetunda ebibyo tosikiriza Munnayuganda munnyo okujja kwetunda okiwulidde bulungi nnyo hope birungi erinnya lyo ddungi naye gwe omuntu aliyina ye musiru imagine omuzadde okutuuma erinnya nga ddungi naye ng'omuntu gwe balituumye musiru kiba tekiwa amakulu beera n'erinnya bbi ng'oli mugezi kiwa amakulu